Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Hello friends. Striving for success without hard work is like trying to harvest where you never planted, or demanding payment where you never worked. Abemikwana abagalwa okulafuba nokuyitamu mu bulamu naye nga tokola na manyi kifanagana n'okugezaako okugenda okukungula gy'otaasigira oba okubanja gy'otaakola.